Omubaka Ssemujju Nganda, Ssemujju Ibrahim Nganda, achikirira abantu abali mu kitundu kya Kira Municipality mu parliament eno eya kumi, avuddeyo n'ayogera esonga lwaki President Museveni ne government ye asobodde okutufuga ebbanga lino lyonna nga yali mu buyinza. Agamba nti President Museveni ye ayinza okulowooza nti okutufuga lino ebbanga lyonna Bannayuganda tumwagala. Agamba nti teri Munnayuganda ayagala President Museveni. Agamba nti wabula esonga lwaki atufuze Bannayuganda batya bali mufia, yabateka mufia, era nebyo ebikola byabadde akola okuva emabega ne government ye byabadde yenyigiramu, agamba nti esonga lwaki Bannayuganda batya. Ekirala agamba nti President Museveni asobodde okutufugisa mundu, mukono gwa kyuma atufugira ku mundu, era yesonga lwaki asobodde okwekuumira mu buyinza ebbanga lino lyonna. Ekirala ayogedde ku bantu abalwana olutalo mu 86, nga bw'okimanyi bulungi nti President Museveni okuwamba obuyinza yawamba mu 86. Wabula agamba nti abantu President Museveni beyawamba nabo obuyinza bali befula nti eggwanga lino lyabwe. Era agamba nti mu bitongole byonna ebya gavumenti bye balimu bakola ebikyamu, benyigira mu mivuyo egy'enjawulo, era bw'ovaayo n'oyogera kugamba nti fe abaleeta emirembe mu ggwanga oba fa abaleeta gavumenti ya President Museveni ku ntebe. So tulina ky'osobola otugamba, era agamba nti ekyo nakyo kikyamu, tulina okulaba nti eggwanga lyaffe likyuka. Era agamba nti Ssemujju Nganda agamba nti Uganda tulina okulaba nti tubeera n'ebitongole ebifavoringa omuntu wa bulijjo, ebitanyigiriza omuntu wa bulijjo, kubanga agamba nti esaawa zino mu Munnayuganda anyigirizibwa. Gavumenti, ebitongole bya gavumenti ebisinga binyigiriza Omunnayuganda, tebafaayo ku Munnayuganda, tebafaayo ku ki ekinaddirira mu biseera ebijja mu maaso, wabula abasinga just bekolera byabwe. Yesonga lwaki agamba nti Bannayuganda mulina okumanya nti muzukuka mutereze eggwanga lyammwe. Ekirala agamba nti Munnayuganda bw'avaayo n'asobola kubanga ayogera ku songa oba ebikyamu ebikolebwa mu gavumenti ya President Museveni, era kye bakola bamukidnappinga oba bamuwamba ne bamusibira mu makomera ne bamutocharinga. Yesonga lwaki olaba abamu ku babaka ba parliament Segirinya Muhammad ne Alan Sewanya na esawa zino baba kuata ne baba siba ne baba tocharinga basaje embera gye bali musinungi, agamba nti zezimu ku songa lwaki Bannayuganda bali mufia. Wabula agamba nti tulina okumanya nti buli kimu kiterera eggwanga lyaffe lisobola okuba nga literera. Ebyo bye bigambo bya Ssemujju Ibrahim Nganda, omu ku babaka ba parliament abali active abavaayo ne boogera ku songa bwe balaba nti omuntu wa bulijjo anyigirizibwa. Tovaako ku The Buzz UG, gwatana ba subscribinga onyigende kadeka notification osobola okuba ng'ofuna updates zonna zonna. Baganda baffe abali mu diaspora, abali mu Singa, Omani, Katatake, Dubai, kyemukola kyamaanyi, mwebale nnyo obubaka bwammwe tubufuna. Nawe alina opinion yo, genda mu comment section osobola okuba ng'okomentinga ku songa nga bwe ziri, kuba nga bwe kimanyi nti buli omu alina engeri gy'afunamu ebintu nga bw'aba abiwulidde. The Buzz UG, with the number one entertainment channel. Gwaina business nawe kyoba okola, genda mu comment section osobola okuba ng'otutextinga business yo, tusobola okuba nga tugipromotinga. The Buzz UG.